balamusiza ku kansubire nti muli bulungi mujye baleke emirimu obulamu bwamwe kansubire lina gye muli mulyoke mulaba ebintu bya champion gudo essaawa zino taata we yavuddeyo amulwanirira yafunye okuwabula okuva mu bantu ab'enjawulo nti essaawa zino alina okuteekinga obuvunaanyizibwa bw'omwana we fayina ono omusajja yazaala omwana ono era nsuubira maama w'omwana ono tanaba kwegaanako nti si yamuzaala waliwo ebirungi bingi nnyo champion gudo byatuuseeko nsuubira nga taata w'omwana ono naye abyeyagaliza era yensonga lwaki alemera ku mwana ono naye nze ng'omuzadde nina ensonga zange zenjagala okuwabulamuko ku bantu bonna abaliraaniganye kuba ku bantu bonna aboogera ne taata wa champion gudo oba n'abasajja bonna leka vidiyo neme kukiteeka ku champion gudo yekka n'abasajja bonna banaayitukkirize musajja munnange yonna gy'oli bw'okeranga ku makya n'ozaala omwana twala obuvunaanyizibwa ng'omwana bakategeera nti omukyala ali lubuto faayo tolinda mwana kumala kukula atuuke w'atuuse afune kya oba ayebe ng'alina kyakola olwa talenti ye oveeyo olage nti omwana wuwo otandika omukayanira ono omwana ensi yonna ekimanyi abeera wuwo naye mu buvunaanyizibwa tabeera wuwo bwe tuwulira sitoola omwana ono gye baamusanga n'entandika gye yatandikamu abantu fe abazze bamufollowinga amazima gali nti taata w'omwana ono abadde talaga buvunaanyizibwa abadde yeekweka era ng'atya okwejjayo nti yamuzaala naye essaawa zino byonna byakola ali mu kwonoonera mwana omuntu alina omwana ono ayinza obutamukyawa naye ali mu kukyankalanya bwongo bwa mwana ono omwana akyali muto nnyo okutandika omuteeka mu katembo oyo bw'atyo ow'abantu abakulu musajja munnange yonna gy'oli mbadde nkusaba tuula wansi olowooleza omwana ono kikyali essaawa zino kikyagenda okuba kikyayagala okubeera mu maaso omwana waabanga waali asoma wandimulese n'otamukaka kukola bintu by'atayagala kukola gwe essaawa zino oyinza okuba otunulidde ku ssomero gy'omutwala sponsorship gye baamuwadde naye jjukirayo nti egenda kugirako ebintu bingi nnyo olina obuvunaanyizibwa olina ssente ezigenda okulabirira omwana oyo tolowooza nti bamugamba nti nomutwale ku ssomero Kampala parent gye bigenda okukoma nti olwo ogenda kuba okomye onoosobola okumulabirira onoosobola okuteekinga obuvunaanyizibwa bwali bwakuleme emabega essaawa zino bw'ovaayo n'olaga nti oli wabuvunaanyizibwa sigaanye ze sipa kunfunayo naye wanditunulidde omwana ono kikyagenda okubeera mu famire yo nze nsuubira ayinza okuba nga gwegulinga gwe mumuli ogubadde gugenda okusitula famire yo yonna ng'oluusi ne baganda be oba mikwano gye bandibadde basomera ku ye totunulira kikyali essaawa zino tunulira kikyagenda okubeera mu maaso wandibadde okubiriza omuntu alina omwana ono nga bwe bakugamba nti omwana we asoma wandibadde ofaayo nabufinyo ne bana bakugamba nti omwana aveeyo wandibadde obavuma na buvumi kubanga omwana gyali asoma muganda we gwali naye akulaga nti nno gwali omwana gyali asoma naye tasoma yekka nga bwe bagamba bwe mbiwulira waliyo muganda we omulala naye ng'ate mu bufunze champion gudo ku myaka gye nze okusinziira ku sitoole nga wenjiwulira yalinga yaweerera ne muganda we kati buno obuvunaanyiza bonna bakera ku makya ne babukukwasa musajja munnange onoobusobola omwana wuwo teri yaagaanye era omwana oyagala asome naye omwana essaawa zino kyali kirungi nnyo okusinga kyoyagala omuteekamu Kampala parent si ly'essomero lyokka musajja munnange abaana basomedde mu masomero ag'enjawulo mangi nnyo wandibadde ofaayo nnyo okulaba ng'omwana wa promotinga talenti ye
talent, it's just a talent. Tukira kumacha, nabanga tacha ina vya imba, ngawana tibacha nyumyone vya imba, nabanga tulu singa chankanye neguwari na ye, na inga ina watu se masao. Wacho mulemese sawa zinokola chaya gala. Wacho mulemese sawa zinomuja kubantu, ama mtu usize, ama mtu usize, musajamu nange. Vaku bigambo vya abantu. Awa kwe tuoledeba inzo kubanda uwa gala kufunamu. Ahomba inzo kubanda chukwa uramiti mamubi, nyinga kweto chiraba. Musajja abantu babi, abantu babi. Genderera abantu. Faku mwana o. Tolinomu, toina babiri, toina basatu. Abantu balina. Lwacho unomu. Gola nganti unomuwa gala nyonyonyo. Atengo mwana talibu bi. Omwana talibu bi. Bobo ya gala mwana wa asume wa andibade sawazinu ugogenda. Wali ya sawazinu wagamba banangu mwana asomera wa. Bwaba abade tasoma. Wandi wado kuatagana na alino mwano ya sawazinu. Nubaga banangu. Kurobu unji wa mwano ono. Chitu sokela kudala chili chimu. Tunonyo somero mwana tandiko soma. Nafu na kulavu yomu za de. Na ye lavu oji jewo. Omwana ni wana kwate kuwa na jewo. Ubulamu wali mwe sawazinu tuke na kusuhula kumuwe yezao. Neba na haba kuwa gabo na tekuli kuno umu agenda kuja kuyamba. Umanu iwa nakira kumacha nadda kwa street nataniko kurondo kuchupa china kunyumira. Umana wade mgulamu uri yao nga soro nukwe salirao nga yesoro kwe kulela fizi. Nga soro kwe kule fizi nagina masome uya ya gara. Masaja mtuli nyo mulo uoze nyo. Ono mwana mto nyo utaniko mulo uoleze ebintu nti yake utaniko kuyamba. Tomutika migugumi inji nyo. Ntivobana mkua. Ugena kola. Ebyono mtu guwali na ebya badamu kwa ebya dali na ebya. Neda. Echisoka choinu kumanya chile chimu. Champion Good si muandisi wa nyimba. Echo kubili. Champion Good si producer. Champion Good taina shone emu jakuata. Katiobu keda kumacha na ya ukala ni Alien Skin. Alien Skin taina chalumwa. Na esa wazinu. Zensubi ya ninyo gaya nyendamu Alien Skin ya yugeramu. Aya garamu anono. Kubanga avude na yu wansi. Abagagabo nabu bako na abantu wabwe batambula nabo. Ngona manya nti ono muntu wange mumbera yonna. Nono omwana abadde na kula kulana ne Alien Skin. Chonna kya abadde agenda ofuna. Abadde ajja kufuna ngako na ye kumugabo ogwo. Kubanga erinnya lize ne Alien Skin na Champion Good. Naye kati sawa zino obawula. Alien Skin agenda sigala atambula agenda maso. Chokka gwe. N'omwana wo mugenda kukirira wansi. Omwana agenda kunyigira nnyo, abaana bagenda kunyigira nnyo. Musajja, muganda wange, nkusaba tula wansi. Lowooza koko, omwana wo kyagenda okubeera. Si mu bubi, tolowooza sawa zino sente. Bayinza okuba kugamba mbu omwana afuna sente nnyingi nnyo, akwata shows, bamuyimbisa. Teri, era Alien Skin sente z'abadde asigala ng'afuna. Ne shows z'abadde asigala ng'akuba. Agenda kusigala zifuna. Na hichi vinyo, umana jaku ilabu vinyo kulaba ngomutu kwa wadena imu kuwano kwe. Watu walanga tatawe. Nga amulese mabega. Ya kula kwa na umana kabusi wansi. Umana utagenda kunyo miranga tanzo kwe silevi kundi ingevi ya balalu. Nga aliku studa tanzo kusabiliza sendi. Ningi ya chimu tuusa kuye kwe tatawe kenyine nyini. Musajja lowoza nyo. Lowoza nyo. Na wasajja bonna abalinga omusajja ono tata omwana ono muwe kitiibwa si kumuyita musajja nti muwe kitiibwa naye mukyuseemukko temulinda baana kumala genda mu graduation mukyoke mufuule nti no baana bammwe abaana beetaaga ku laavu n'obuvunaanyizibwa nga bakyali wansi kubanga babeetaagira ddala muzadde wa Champion Good tata omwana ono bambi faayo nnyo yagala omwana wo ne mulowooleze kikyagenda okubeera oluvannyuma lwenja. Government yasobola okuvaayo negamba nti Champion Good ova ku Alien Skin. Gende wa muzaddewo. Ekisoboka. Naye gye bamusindisa agenda kubeera atya. Omwana tumulaba tali bubi. Kale we gaba mateeka nti omwana ayimba kiro basobola okukakanyamukko nti ekirajja kusigalanga. Asigale nga ng'ekiro tayimba naye ng'ate emisana ng'alina shows zage anakola. Ne wabeera nga tayimbye okubeera obubeezi. Okubeera obubeezi ne Champion ne Alien Skin. Ono mwana yafunamu
akipinga erinnya lye. Leka tuleme kulaba Champion Good ono wakakati. Tulabe Champion Good kyagenda okubeera maaso. Kyagenda okubeera maaso. Bwali naye bwabanga akulaga nti asobola okumuweera mu ssomero lyonna lyayagala, asobola okuteekinga obuvunaanyizibwa bwonna. Musajja munnange olwana naki? Kiki ofaa kino ensi? Ofaa kino ensi? Leka omwana ono aveeyo ng'omulimu famire yo. Va ku bantu, va ku bloggers, va ku TVs ezikuwabya, tula wansi mu kisenge kyo. Olowooze koko omwana ono avuddewo okutuuka awo oli nga tobaddewo. Bye bigambo byange.